ekitufu nina essanyu lya nsuso nga nze generali nze ne mukyala wange azaala ombaka tuli basanyufu nnyo eby'ensusso olw'ensonga tate tulabyeko kusanyu ebiseera ebisinga tubadde tubeera nnyo mu biseera nga biba byakuluma bugigi bamusibye ate eno bamukubye eno bino biri ne kaakati essaawa ya leero tuli bagumu nti ate olaba nti olwaleero omwana olaba ng'agenda kufuna kusanyu ebiseera ebisinga omuzadde essanyu ly'omuzadde kwe kulaba nti omwana we gw'aba azadde ali musanyu so ssanyu lya nsusso okulaba nti at least leero tubeereko ku mbaga nga yo yasanyu ng'ate si mumbeera yakwekubagiza ebyobufuzi abadde tabikutte bubi kubanga ekisinga okuba ebikulu nze waliwo wenyinza okulaba nga olumu ndabamu ng'ensobi ate bwe ŋŋenda okugenda mu bantu ate bo ne bagamba nti ate awo we twagala nti awo atambudde awo tumwagala nnyo n'olaba nga buli wamu ate bakwebaza bwebaza okuzaala ndi mufumbo mu ngeri emu oba endala naye nga sisobodde kutuuka ku kino ekyofiisale kakati ekyo nno kiba kikyalenjinga ate ye aba afuuse kyakulabirako nnyo nnyo ng'omukulembeze naddala eri bavubuka banne era omukolo guno bwe gwabadde gutumenya nze abantu babadde baŋŋamba nti oba omenyese naye gwe menye katofaayo olw'okuba nga baŋŋamba nti abavubuka abasinga obungi tebaagala kuwasa waabwe babalemeredde katono bw'aba yeewaddeyo n'abeera nga asazeewo mu myaka egyo bwe gityo so ti siibaako na bulumi bwonna nakufaayo so mbeere musanyufu busanyufu era ky'ova olaba ndi musanyu mu ngeri emu oba endala okulaba nti ddala kituufu omubaka agenda kuwasa ate ofiisale ate nga buli mutendera agukoze omanyi ebintu bino bw'otasalawo mangu kituufu ebintu bituuka ne bikutagalako ogenda okulaba ng'ofunye ennamba bbiri ate ofuna nnamba bbiri oba bbiri ssatu ogenda okukakana nga bituuse kati abaana bakuze ogenda okulaba kati nsalewo wa ate gwe mbankuba embaga ogenda okulaba ng'ebintu bikutabuseeko so bw'oba wakikedde n'okitandika mangu ne bwe wabaawo mbeera ki eba tekujja ku mulamwa so osobola okwekipingira mu mbeera eyo ne kikutambulira bulungi kwegamba nange kimpadde magezi nti okusalawo amangu kiba kirungi programu eno ekutuusibwako aba CP Coffee Academy abasangibwa mu UAE Dubai ne Abu Dhabi nga bano bakugu mu coffee basomesa barista training roasting ne brewing ku mutendera gwa certificate ate bakuyambako okufuna omulimu ng'omaze okusoma e Dubai basangibwa ku Al Ansard Building opposite Safiu Tower mu Abu Dhabi basangibwa ku Electra Street Cop Building next to ADCB Bank abeetaaze osobola kubira ku namba z'essimu eziri wansawo kosa ne webusayiti yaabwe Kisitu Electronics batunda solar panels sizes zonna ku bbeeyi yonna amasimu agatayitamu mazzi flat screens eziriko ne kalonda w'amasannyalaze yina ow'enjawulo ojjafuna ekirabo gwe anaabeeyuna ku Hanifa Towers ne ku namba y'essimu nga w'ogiraba obakubireko oba waweereza WhatsApp Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kyo eky'enjawulo kirabike bulungi gula amasoka amalungi bed cover duvet mosquito net Tower ne kalonda yina agwa mukoweri basangwa ku mukwana kid ne namba y'essimu weri wansawo ayagala okusala weight omugejjo okufuna 6 packs okumo mbiri gonga guli fit n'okuguzimba nonya omwami Roy mu biru ku YouTube olabe videos ezenja ulonga asomesa era nga abulira abantu engeri gye mino kwa mukoma mu embiri jamu ne mere gye mino okubiranga mulya subscribinga atera munonye ne ku namba y'essimu awo ayongera okubiranga akubulira kyo ino okubanga okola Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mudiro rubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa dwaliro oli wa kedi oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu amwetaze gena mu hardware ekuliraanye Sidin Tayo Center ku Salama Road kosane namba z'essimu nga wuziraba wansawo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde afayo nnyo eri abaana alina music mulungi atabuulirira genda ku YouTube channel ye Mariam Masa obeerenga atofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu omulungi atulaba twegatiddwako taata w'omugole taata wa Honorable Francis Zaake era musanyu eringi ennyo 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 atugenda kubanga naye atubuulira taata okusookera ddala tusanyusa okulabako mu kaseera kano nange nsanyusa okubalaba mwebale kujja kubeera nga nteekateeka eno mugyegasseeko tubeere nga tugitambuza
mwebalo okutegeka omukolo okufana nawe gutitandi mukolo tugutegeseera tuchategeka wano kichali kituze kifananye kitufu kijja kulabika kumacha kuba enaku ziringa nyanga tutegeka nika kati wetutuse kifananye kitanso okuvayo na yenga kifananye ekigwerayo dala kigenda kulabika kumacha olo kiryoke kyetinde bulungi ebintu nga bya bei ebintu nga mutaddemu obudde ne sente ebintu tutaddemu obudde ne sente kitufu era ebintu bya bei nga bo bilaba naye nga tewali kuwannanya era emikwano oba ne emikwano noba nenkolagana n'abantu tewali kirema buli kimu kisoboka ya so mumbere nga tutuka kuluna kuno nga taata eriyo mutabani ebintu byobufumbo bimanyi Tabani ku myaka jijo sije mikuru ennyo naye nabanga asazewo tuka ku kino. Kintu kya bei nnyo kubanga nange wenjogerera kati sinaba kukituukako. Naye nga atorwedde ndi mufumbo mu ngeri emu oba endala naye nga sisobodde kutuuka ku kino ekyofiisale kakati ekyo nno kiba kikyalenjinga ate ye abafuuse kyakulabirako nnyo nnyo ng'omukulembeze naddala. Eri bavubuka banne era omukolo guno bwe gwabadde gutumenya nze abantu babadde bangamba nti oba omenyese negwe menye katofaayo olwokuba nga bangamba nti abavubuka abasinga obungi tebaagala kwase waabwe babalemeredde katono bwaba yeewaddeyo n'abeera nga asazeewo mu myaka egyo bwe gityo so ti siibaako na bulumi bwonna nakufaayo so mbeere musanyufu busanyufu era ky'ova olaba ndi musanyu mu ngeri emu oba endala okulaba nti ddala kituufu omubaka agenda kuwasa ate ofiisale ate nga buli mutendera agukoze so taata katono nnyo wenzijja kukusaidiyo kiki ekyalemisa embaga yaffe ntukuva okubaawo omanyi ebintu bino bw'otasalawo mangu kituufu ebintu bituuka ne bikutagalako ogenda okulaba ng'ofunye ennamba bbiri ayo ofuna namba bbiri oba bbiri ssatu ogenda okakana nga bituuse kati abaana bakuze ogenda okulaba kati nsalewo wa ate gwe mbankuba embaga ogenda okulaba ng'ebintu bikutabuseeko so bw'oba wakikedde n'okitandika mangu ne bwe wabaawo mbeera ki eba tekujja ku mulamwa so osobola okwekipingira mu mbeera eyo ne kikutambulira bulungi kwegamba nange kimpadde magezi nti okusalawo amangu kiba kirungi so bw'otasalawo mangu kikufuukira ekizibu mu bbanga erijja mu maaso singa batusazeewo mangu so, mu mbeera eno taata gw'olinamu okwejjusa nti obutakikwata bulungi kiina engeri gyekikutadde ku mutendera ogumu oba omulala kituufu oba okwejjusa kubaawo n'ogamba singa nnasalawo olubereberye oluusi kyandinkoledde kubanga kaakati olaba ng'ebintu bikaluba nnyo ne bitakubeerera byangu so okwejjusa tekuyinza kubulawo So nga tuline taata ku lunaku olw'omuwendo weruti tutunulire ku mutabani engeri gy'azaatambulamu obulamu bwe ebufuze engeri gye bumuyisizzaamu kino taata okigatane ku lunaku luno olabira ddala nga kimutaddewa ekituufu nina essanyu lya nsusonga nze generali nze ne mukyala wange azaala omubaka tuli basanyufu nnyo ebyensusa olw'ensonga tate tulabyeko kusanyu ebiseera ebisinga tubadde tubeera nnyo mu biseera nga biba byakuluma bugigi bamusibye ate eno bamukubye eno bino biri ne kaakati essaawa ya leero tuli bagumu nti ate olaba nti olwaleero omwana olaba ng'agenda kufuna kusanyu ebiseera ebisinga omuzadde essanyu ly'omuzadde kwe kulaba nti omwana we gw'aba azadde ali musanyu so ssanyu lya nsusa okulaba nti artist leero tubeereko ku mbaga nga yo yasanyu ng'ate si mumbeera yakwekubagiza ebyobufuzi abikutta atya gwe nga wolaba generale ebyobufuzi abadde tabikutte bubi kubanga ekisinga okuba ebikulu nze waliwo wenyinza okulaba nga olumu ndabamu ng'ensobi ate bwe ŋŋenda okugenda mu bantu ate bo ne bagamba nti ate awo we twagala tyawatambudde awe tumwagala nnyo n'olaba nga buli wamu ate bakwebaza bwebaza okuzaala weebale tuzaalira omusajja omuzira omusajja omugumu omusajja asobola okwewaayo
kakati ate bwe bakwebaza ne buba oyina mugwe ngakasobi ko yinzo kubanga olabiyemu nawe kafiro omunobera nga nawe osalawo okulaba nti ekintu ekyo abannange abasinga obungi baba kyebalaba kitegeeza ekirabo abangi kye kiba ekituufu. Nga tunda tuuka nnyo ku bubaka bwe obw'omukolo obuva ewa taata bwe bugenda obbeera eri omwana oba abaana be omwana mukwano gwa Bobi Wine oba obalaba omukwano gwa omukwano ngulaba era ngulaba era toyinza kugaana mwana kubeera na mukwano gw'aba ayagadde ebiseera ebisinga omwana omulekera naye ne yeesalirawo ate n'agezesa emikisa gye ate n'aba ne choice eyiye mu mikwano gy'akola olunno emikwano egyo gy'akola naawe bw'oba neyo ne mugigatta bugasi with time ne mubeera nga musobola okwenjoyinga obulamu so omukwano ogwo ngulaba era n'entambula yaagwo yonna ngikola ki ngiraba. So mumbere n'obubaka bwo eri abaana bo nga tugenda ku mikolo obubaka eri abaana bange generally bana abafumbo nti kakati ate olubabaddewo nga tebannaba officially ebbanga wadde siri eddene naye kyembadde njagala okubagamba nti babeere beegendeza nnyo ate batuuse ku ssaawa enzibu ennyo ennyo kubanga kakati olwedde bakubye ebimyansa eri abantu bonna kakati olwo abalabe bagenda kubanga beeyongera so ebiseera ebisinga ntunulidde abantu bangi baba babadde oluusi nga balina bulungi nnyo nnyo mu bufumbo bwabwe oluusi nga tebuli nnyo mu mateeka n'ate bebabuteeka mu mateeka ate oluusi ne bufa so balina okuba abeegendereza ennyo okulaba nti ekibadde kisobodde obbanyweza okubeerawo nga basobodde okubeerawo bakikuume so oli singa oyagala okweyambisa ate omukisa nti aha kati onguddeko kebansibye empeta kati onguddeko ate oyinza okufuna obuzibu bunene nnyo n'olaba nga obufumbo bukoze eki busasise so oba oyina okukuuma ekyo kikuyambye okumala ebbanga eryo essaamusaamu ly'omaze n'okuuma omukwano gwo ogusobodde okuleeta vibe eno n'ogusobodde okuleeta essanyu lino so bw'ovaawo n'oseesetukaawo oba ojja kufuna obuzibu bunene nnyo mu maaso ate kikuleetere obufumbo bwammwe obutawangaala ate nga kifuuka kyakusekererwa nnyo singa bufa okusinga luli bwe buyinza okufiira eri mu gye muba mubadde eso kale taata tuyanza nnyo obubaka obulungi obwennyo ne bannakyalo birayo kubagamba kuba ndaba mubatestedde we bagenda okubeera bannange abantu bonna bonna bannamityana generale n'ab'ebitundu ebirala okutwaliza awamu tutegese omukolo guno nga tetusosodde bantu bonna era tutegese ebifo ebiwere ebingi abantu abayite n'abatali bayite era bonna bonna tubategekedde mu mbeera bw'etyo ffe tumanyi nti abasinga obungi mujje tutegese entegeka yonna yonna era buli kye tunaaba tukola mujja kuba nga mukiraba nti oluusi kulemera kuba toyinza kuyita abantu bonna bonna ab'ensi eno ne baggwayo kw'emikwano tulina mingi naye tuba tuyiseeko egyo egisobose okuba nga tusobodde okugiyita tutambule najo naye n'abantu bonna abatayitiddwa bonna tubategekedde mu ngeri emu oba endala tugenda kulwana okulaba nti bonna tubayingiza munda tubeere nabo ku mukolo nga balaba naye era abatasobodde nga ate bajja kuba bakiraba bagenda kuba nga bakiraba ku ntimbe ebweru ate ne ku mitimbagano egy'enjawulo ekintu babeere nga bakiraba era babeere nga basanyuka nina essuubi nti embaga eno egenda kuba ng'ey'amajanja gye baayogerako ey'amajanja era nja kwongera ogibatottolera enkya ku mukolo embaga eyo yali etya kuba naginoonyerezaako naginoonyerezaako ne ngifuna ebigikwatako ey'amajanja yennyini kakati erabika eno yegenda ogimenyawo nange sigirabangako tugitegese naye nange mbadde sigirabangako wadde ffe abali mu kugitegeka taata weebale nnyo weebalire ddala tutunulidde okubanga ne maama we tuba tufunye omukisa twogerako naye ekigambo kimu bibiri aye tubeere nga tuyita olunaku naye nga ffe twongera kubeebaza kubeera nga temutugoberera ate mu mbeera yeemu naffe ne tubagaa tetugenda balekerera ku nsonga ezikwata ku bantu bamwe yenna omuntu w'abantu ffe tujja kuba nga tutambula naye yonna gy'anaabeera tubeere nga tubatuusaako ebifaananyi ebyo mwebale nnyo omwebalire ddala amannya gange nze nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndowooza abantu
abazi batukubira bagenda olabanga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gubalabye kuki ku site yabwe abayodigester kira bisenti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusookera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzigi enfunda kwa wetuze twogerako nga ddalabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo wetugiteeka ku mulundi guno apartment zino zirabikanga zirina space nene nnyo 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 naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu tutundi ekinnya mulundi guno engeri gyemukikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja okay biodigester n'eri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono ey'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero so ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki ku nyumba ya kiyamaka apartments muzikiti ekereziya so oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nensolo determininga neŋŋamba otutekeeyo y'abantu 10 otutekeeyo y'abantu 5 oba tutekeeyo y'abantu 4 so kutulambulire ku migaso nannyini nyumba zino zijagenda ofuna mu biodigest eno gyemukoledde kakati nannyini nyumba eno yesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda akeera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajyaleeta ekimotoka ate kimugyako ssente ng'olwedde yagizimba so biodigester tegenda akeera ku makya nti ejjudde so nabe kityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente eyo nnyingi ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gana ag'enkuba ng'agenda mukaala akali ebbala awo nti nno byute y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo n'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera wafe akulaga nti nno sisitimu ogira nti eri wansi futi bbiri wansi futi nga bbiri so omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera yes bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nonkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alhila Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe tuine namba za masimu esooka ya Airtel 07017-66992 ne ya MTN 07892242 30 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga bakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti nonejeno construction yenna mwetuli.